Mwasuze mutya bamikwano, kansubire mwasuze bulungi, musiibye mutya, kansubire musiibye bulungi. Mmaniriza ku channel yange, mwebale nnyo, mwebalire ddala okujja. Bamikwano, mbuzeebuzeemu naye nga gye ntwalaganya. Bamikwano mbaagala nnyo, mwebale ku subscribinga, mwebale ku likinga, mwebale ku viewinga, mwebale n'okusharinga bamikwano. Nsiimira ddala. Bambi bw'oba ng'oli mupya, tukwaniriza ku channel yaffe. Tusanze okulaba. Bw'omaliriza okulaba video, oba bw'oba ng'okyalaba, subscribinga. Teweerabirako na mukade, akade ako kakulu nnyo. Buli lwe tunaaba tutaddeyo video, kagenda kuba nga kakuweereza notification, osobola okubeera nga ofuna buli video gye tuba tutaddeyo nga gw'osoose okumanya. Bamikwano abakadde, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Mwebale obuwagizi bwammwe, nsiimira ddala. Light kyemmanyi si nnungi bulungi, naye tujja kugendera awo. Bamikwano, mbantuuse ne programu y'olunaku olw'olwaleero, era nga munnaffe ono naye aze asaba ku magezi gaffe. Agamba bw'ate, agamba bamikwano, nze bwe natuuka ne nfuna omwami wange ono abadde ankolera ebirungi bingi, naye nga nina mukwano gwange gwe ntwala nga best friend wange, kubanga tubadde naye kuva nga twakafumbirwa, era naye nafumbirwa omwami we, naye baayawukana n'omwami we ebbanga nga liyise, nga bamaze okuzaala abaana baabwe 5. Mukwano gwange ono tuli bamikwano 3. Bwe tubeera ab'emikwano 3, buli omu anyumizaako munne ekikwatagana ewuwe. Buli omu anyumizaako munne ekibeera kimunyigiriza oba essanyu ly'aba afunye lyonna, kewabenga mu bufumbo, kewabenga ki. Tubadde twesigaŋŋana, teri ayogera ku kigambo kya munne nti ono yayogedde bw'ati era tetukiwulirangako wabweru, era nga bisigalamu ffe 3 ffekka. Bamikwano bwe bwatuuka, mukwano gwaffe ono nga bamaze okwawukana ne bbaawe, yasalawo agende ku kibanja ky'abazadde be afuneko wazimba, era yazimba n'abeerawo n'akulizaawo abaana be. Omusajja teyamuwa buyambi, teyamulabirira, naye yasobola okuza abaana be nga naffe kwe tumukwasirizaako. Bwe yali yakagenda ku kibanja ky'abazadde be nga tannaba kukuza mmere, twamubeererangawo ne tumuwa emmere ey'okuliisa abaana. Era nga mukwano gwaffe, era nga bwe tukola bulijjo, nti ono waba akuziza kasooli nga munne tannakuza, aweerezaako munne n'abeera nga alyako. Bwe tutyo bwe tubaddengawo nga tutambuza laavu yaffe. Bamikwano, mukwano gwaffe ono yagenda n'afuna olubuto. Ne tumubuuza, ate kankati wazzeeyo ew'omusajja? Wazzeeyo kunoonya buyambi n'alyoka akuwa olubuto? Wazzeeyo okukolayo ki? Bamikwano, mukwano gwaffe ono yatugamba baganda bange bizibu. Era ye nga bwe tumubuuzaako atugamba bw'atyo bizibu. Ne tusirika era ne tumuvaako, ne tutamanya ani nannyini lubuto. Akuzizza omwana akoze paka siniya yakuna. Bamikwano wenjogerera, nze nange obufumbo bwange bwakyankalanamu, era ne ntambula ne nvaawo ne ŋŋenda. Munnaffe omu ye yasigala mu bufumbo era gy'ali. Kati ffe ababiri, oli ye yali yamanyira dda, era nange nagenda ku kibanja ky'abazadde bange, baganda bange ne bankolobolezaako akabanja, era ne nzimbako ennyumba yange mwendi. Bamikwano, mukwano gwaffe ono yatuuka ekiseera nga takyatwewa nnyo, tulaba atwewala, ne tufangayo nnyo okumubuuza buzibu ki, naye nga tatugamba. Naffe ne tubeerawo nga wabazze nga tubeera naye, waba tazze tetubeera naye. N'afunayo awo omusajja omulala, oyo ye twamumanya, ne babeerawo bonna, naye teyatubuulira nti oba amwagala, naye ffe twabiwulira mu ŋŋambo ne tumanya nti baagalana. Era ng'omusajja ono abeerayo nnyo, naye ng'ate era yali mufumbo, era nga tuli ku kyalo kyekimu. Ng'abeerayo nnyo, bambi tebaawangaala nnyo. Omusajja ono Mukama n'amujjulula mu bulamu bw'ensi eno. Twamunakuwalirako munnaffe kubanga yali azzeemu okufuna ku ssanyu,
era twawulira bubi nnyo omusajja ono okufa. Naye bamikwano, tubadde tuli awo, nze engeri gye nava ku kyalo ekyo kwe nali mbeera, mbadde ndi awo nga mpulira ebigambo. Ayina be yayomba nabo kwe kumulangira nti okira okuzaala mubba wa mukwano gwo. Mubba wa mukwano gwe yaani? Oyo ye bba wange. Naye neebuuza yamuzaalamu mwana ki? Abantu ne babyogerera ddala nti ono omwana gwe twali twebuuza ani nannyini lubuto olwo yali bba wange gwe yazaalamu omwana. Omukazi ono naamunyumizanga buli kyange, naamunyumizanga buli kizibu kyange, naamunyumizanga buli kimu. Abantu abo bwe baayitiriza ebigambo, mukwano gwange ono yali amanyi okujja nankyalirako, yali amanyi okujja nankubira ku ssimu, ne twogeranga era ng'ab'emikwano. Naye okuva ebigambo ebyabeerawo, omukyalo ono taddangamu kunkubira ku ssimu, taddangamu kuŋŋamba kintu kyonna, atya n'okunsemberera takyajja wendi. Ne neebuuza ebintu bino bituufu oba si bituufu. Akimanyi bulungi nabiwulira, akimanyi bulungi nabimanya, akimanyi bulungi buli kimu nkimanyi, kubanga baabimulangira mu lujjudde ng'abantu bonna bawulira. Twamubuuzanga omwana bambi yasomanga nga tebamugobawadde fiizi, era nga ye agamba nafuna omukisa ono omwana kitaawe amuweerera. Naye nga nze namunyumizanga omusajja nga tampa fiizi w'abaana, omusajja nga newakatale kaawuza amunyiwadde sabbuuni, nga n'omusajja lwe tuba tuyombye nankuba era byonna mbimunyumiza. Bamikwano, omukyalo ono yazzeemu okujja ewange, yazzeemu okujja, naye mpulira obusungu ku mutima, mpulira ennyiike, kubanga buli wenzijukira nti mukwano gwange yeyandyamu olukwe n'ayagala omusajja wange, mpulira nga kinzita, mpulira nga kinnuma. Nava mu bufumbo bwange, omusajja wange yawasa dde omukazi omulala, naye omukazi ono gwe yawasa bakolagana nnyo ne mukwano gwange ono. Era omukyalo ono gwe yawasa yayogera nti obuyambi obwaweerezebwanga ku ssimu y'omukyalo oyo okulabirira omwana bwayitanga ku ssimu ye. Bamikwano, waawe wenziza okwebuuliza. Omukyalo ono mmutegeeze nti mmanyi ekituufu, ndabe reaction ye, oba nsirikire ddala. Mwefuule nti siina kye mmanyi, wadde akimanyi nti byantuukako era akimanyi nti buli kimu nkimanyi. Mubuuze nti bino bye mpulira byogerwa bituufu, kubanga takiddangamu kukinyegako, taddangamu wadde okukyogerako, naye mulinako obusungu, wadde akyajja ne tunyumya, wadde ajja ne yefuula nti mukwano gwange, naye nze mulinako obusungu era kye muwulirako kirala nnyo. Buli wajja mbeera mpulira ng'ekintu kiŋŋamba mubuuze, ekirala ne kiŋŋamba muleke, kubanga era ne bw'onoomubuuza tewali kigenda kudda. Omwana yamuzaala waali mukazi mukulu, kati tewali kyogenda kufunamu. Muleke osigaze omukwano. Ate ekirala ne kiŋŋamba, ogwo omukwano gw'oyita omukwano gwo gusobola okuwubutwa, gusobola okukutta, gusobola okukola buli kimu kye gwagala, kubanga gutuuka ne bwe waba mu kisenge kyo gutuukayo. Ate era nga kuva dda era ne mu kisenge kyange atuukayo. Bamikwano, awe neebuuliza, mumpe ku magezi. Mukwano gwange ono yandyamu olukwe, simanyi kyakukola, simanyi kyakuzzaako, naye nzirukidde wano, mumpe ku magezi. Naasanyuka nnyo nga mumpadde ku magezi gammwe. Mukama abampeera omukisa buli agenda okumpa ku magezi. Bambi temwerabira nti amagezi gano abantu baffe tugabateekerawo wansi mu comment section we bagasanga ne basobola okubeera nga abafuna ekyokuddibwamu. Bamikwano, tusanyuka nnyo mwenna abo betubeereddewo ne musobola okuyamba abantu baffe ne bava mu buzibu bwe balimu ne basobola okufuna ekyokusalawo ekituufu. Tubaagala nnyo bamikwano, mwebale nnyo, mwebalire ddala sapooti yammwe. Mukama abampeera omukisa. Amiina, mweraba.